Mbwatenywerakukaseke olwaleero nywedde ku kaseke bannange. Ono gwe mulaba wano gwe bayita Henry Modern juice. Kajuice kali akawooma. Nze nali nagamba okubeera ku kaseke. Naye bwe bakantendedde balina ngamba naye lwaki sikwako omumwa. N'otesyako n'ogamba sijaviiramu awo. Kalina engeri gye kawoomamu. Kati okuva n'olwaleero banywere ku kaseke erinnya balinyiddeko. Bagende kujjako ky'ogamba. Badde mmanyi tukuwe kwatiro. Kalina engeri gye kawoomamu. Embwaji buuza oba olina akaseke bwe kawoomesa. Henry Modern juice akola akajuice akawooma. Nabagamba ndoza namwe mukalaba kati. Luli nali kabagamba nga mugamba ayogeza wa yona akakola. Yakakola. Singa bado tupendene n'ekibalaga olanja kubalaga tupendene. Agisa akalungi. Henry Modern juice yasinga mu Kampala wonna. Webale kusiima. Ate bawulira wakule nnuyo wano ku Delta TV. Yaliteeka mwezi Iwe tubeera oba tulina okuyimusa olulimi lwa Ssaabasajja. Abajuice bameka bola beeyonga bagenda bawulira olulimi bameka. Ono yekka. tulina story baffe. Henry Modern juice kituufu. Wamala babulira erinnya ly'ekika. Erinnya ly'ekika nze Okitekedde? muzzukulu Abeera muzzukulu oli wa kikaati? Nyene. Oli wa muzzukulu wa Kayiira. Muzzukulu wa Kayiira. Jjajja omutaka Kayiira gayuule emugulu singo. Mazima. Mwebale nnyo. Tetusiimye nnyo ab'embogo abaweeka abakunguzi ba Kabaka. Mwebale kusiima. Nkoze obulungi obutalujjeka. Mwebale kusiima. Tweyansiza nnyo Henry. Bannange mbazigidde kajuice kano kubanga nze nkanyweddeko. Okawulire balala akaseke. Tonywera akaseke naye oba okozesezza akaseke. N'abadelta TV. Erinnya lyange kyuka. N'abadelta TV. Babadde baagala kukola ggulire ddene. Kyemwe nywedde ku kaseke. Erinnya lyange. N'olwekyo kangamywereko.